Chinda, miaka akaga, ya Mityana Cathedral parish, changeta andikibao, msepwanto nizivwa ya kwenye demokusa wakuno, atikulu na wano kumala mchiji, habala gana. Mwana tunito mtunchi niku, ngowewa mungu ojuhu, basoroku mweza kuhiyo, wa Yesu Kristu, mkama wafla wanga, nanga nanga na mungu ojuhu, amin. Okwatula okukkiriza kwaffe. Kukuru kukuru.
ati nebano abesabide misino mbili nje ulu omchala na msiteo omchala na kanya forazia amaka omwami na omchala Richard center omchala Rakai Anet omchala Lydia Jean Agnes musomesa chimkwe Godfrey ne family omchala Prosi na miingo omchala Atulinde Maureen Central College Honorable Zake Fugisha Richard Kabinjong Wang Kabinjong Genzi Hamani Mulo. Bravo. Somba just want to see what. We're not
Tukusaba na tuita mu Yesu Kristo mukama wafe. Amen. Mukama abere namwe. Na wabere nawe. Musitole mitima. Tuje baziza eryo mukama. Isanye no kutse kwa tute kwa. Yowama isanye no kutse kwa tute kwa. Chitu fitara ya mtubia no kukoka. We omkama pache mtu kifu. Katono winza mtantu sewa naku. Fe okwe ya zabi jina we wantu. Kapita no kristu mkama fe. Anti iwe ya zabi kwa. Ya zabu to mtu. Yele ya zisimu maisa gavida. Mkuna kuna kwe. Yasikiriza ebi ya fe. Yasukira mwafu ya tuko kukawa na kura mwuta kwa ho. Atuwe ya linya mkuru. Ya teuwe ya tuku ya wili ya ngoje kuru. Ulumu yo ukona kwe ya tuko lea. Uwaka na fekitu watu seti mwle kila cha malaika na watu uchilifu. Mwukui imina kakute ngezo utambala mti. Thank you.
Thank you.
abasembira bamwamaliza ate era omujiji Francis, fondly imparts his apostolic blessing to Mityana Cathedral Parish as a pledge of abundant divine graces on the occasion of the celebration of the Diamond Jubilee of its foundation. Omtukufu Papa Francis, ayoza ayoza,
irana atusa omukisa gw'omusigire wa Kristo ku nsi eri ekigo kya Mityana Cathedral Parish gw'omusingo gw'obuyambi bwa Katonda ng'ekifo ekyo kijaguza emyaka 6 bukya kibangibwawo gututuusiddwako nga guyita n'omubaka wa Papa mu Uganda Ssaabasumba Luigi Bianco omubaka wa Papa mu Uganda. Omwepiskopi w'essaza lino erya Kiyinga Mityana okutufissiza obudde n'atwagala nnyo n'atuyigiriza bulungi ku lunaku olw'essande ate n'atugirayo bulungi nnyo ekigambo ekikulu ennyo ekya parish eno ejaguza emyaka 6 so kitokweyanisa nnyo bonna balina kye bayize era munzikirize nebaze omwepiskopi w'e Kasana Luweero sewo mukadde waffe Bisho, Rolex Mukasa, sebo wali kumera nafe. Mwagwa msasabio, mchechi itamitiano. Wakati wafe wa sebo, ukuwe Kampala, nukuwe Masaka, mutu wakati nyo. Usima nyo, usima katara. Kono yalu nakuwa sandi, awasasi doti wano, bali sodo kumera mbigo, msumba jiyaba gaba. Na hiyo watu wakati nyo, abe Mityana, waganda wanga awasasi doti. Mwe wali ddala sinza kwera bila wanati fala wana mkuru fala wali wasajja na wakazi kona wa seminari mwe wali kwa wakala pali shene mkuru sazali achinda Mityana mani abagenya wakuru wabenja ulo we wali ne wali wu abadja wakuchikola kecho na ministers we wali na ya kusikajogeko omuyeka atude mu ntebe enene ddala kulwa prime minister sebo minister ow'ebyensimbi embalira mu Uganda ona yo Matia Kasaija tukwaniriza abakulu abalala mani ona yo kutibidi olaba tukaaniza n'abasaserdoti wano nga balina abepisikopi baabwe nga misa ewedde tugenda kusigala wano sola tuvuge ekitundu ekyo ekitonotono ekiddako nga tuli wano tetugenda kukyusa byambalo bino kudda mu kereziya tugenda kusigala kuba nyimpi ddala kubanga Kiyinda y'enkola yaffe mbeebaza bannange okujja mu bungi bwe muti bwe mpisa amaaso bwenti ndaba kalinamugongo akatono akali wano Ekiyinda yako bagenda kutubuulira Ssaabakristu wa parish eno Oweekitiibwa Joseph Kawuki mu lipooti nga n'ali ku entertainment oluyimba luli olugenda okugulako muwonge master muwonge headmaster waffe olina okuba nga oli mu budde mu kutubuulira banutwaka nga mukkirira wano Kiyinda amataala ng'amataala abasaso fenna awamu bafanda baseba abaana enzaalwa abaawa oyimirira ku anga ey'enjawulo nga kwaye yeyambadde obulungi enye namulaba ekyambalo ekyo ekyambalo ki esi mubende parish muyinza okuloza nti be mubende bambalako bwe batyo the first time kwaye yatuika kusigala wano katiro parish bafana nzikirize neebaza omusumba okututuusaako omukisa gwa paapa so bishop tweyanziza nnyo eyatege kati kwaya tubeere mu maaso obwaffe nga bwe twateesezza ku angozi ez'enjawulo omulabirizi owa Mityana Reverend Kwaniriza Ssebo bajja kuba tulaga obudde bujja obutuufu naye olukwago oyo kiikiriddwe
Dictonezu gananga, tuwa nukasido, Mityana chinda, miaka nkaga, yaguza. Tulina kwa fe, abakutu, chiri wano. Kutekeleza, tuksa mwikileo mkenchi ya wawo, kubwezele. Mwinkanya, metembe, mtuzali ya kutelega chinda Mityana. Mwenda kuzo mwezi abili murumu, mwezi obumuinda, mwaka kuno, kumbo, somesa. Mwitu kizibuwa nti, awate namana yo mtemu wako. Musabibuwa okuteka sentezo, ewa sekuitari wa parish eno. Oba, mso wano kuzibuwa mtera mda kutandika, nechitambilo cha misa. Kasi ibu, Emmanuel, owenziro, uwezo, Badde wano ku Mityana Cathedral parish ejaguzi ky'emyaka enkaaga nga tikka eno etandikibwawo kyamisa kiritandika ku ssaawa nnya era nga kijja kulemberwamu sa ate oluvannyuma save MC atwale mu kitundu ekiddako neyazza nnyo neyazike omusa abakumbi abatunuliza amaaso amakakamu abasaasire acyukire gimuli abawa emirembe n'omukisa gwa katonda omuyinza buli kantu paasi mwana ne mwoyo mutuukirivu gubaddeko kusigale nammwe ennaku zonna amen. Misa ewedde tugende mu ddembe lya Kristo. Oyagedwa ekitundu kimu eky'oluyimba ate.